Dona jebaleko. Kale sebo namma mjebalekeyo. Kale nze kadima na mayanja akaboggoza. Iya sebo. Tutuno tukubye nga bwe watusabye. Sebo nina obuzibu. Buzibu ki? Nina olubuto lwa myezi ena. Nina omusajja bamuyita Mikie Yafunisa olubuto. Okay. Tuli myezi ena. Mikie DJ. Mikie ki? DJ wa radio baba nabo abeokubyala b'ebidogo. No bobimanyi musajja yeeya bweyiya. DJ akuba mu mabaala. Naye munaye DJ Mikie tayagala kumpa buyambi. Obw'olubuto. Naye nga lulwe. Iya lulwe. Kati toyogerako naye n'omugaa nti njagala buyambi bwa lubuto. Mikie buli womukubira essimu akugamba mbu twateesa. Ate naye embeera agiraba. Kakati omukubira kaagamba atya? Mikie buli wemukubira essimu angamba talina ssente. Ansaba nze ssente. Ate nga nange asaba gwe? Ansaba nze ssente. Kyokka nga nange neeyiya bweyiya. Manyi kyakukolera Mikie. Tomanyi bantu be gye bali abakadde be. Amazima gennyini mwami Kadima. Sirina na muntu yenna gwe mmanyi ku Mikie. Olaba ne wasula simanyiiwo. Twesanga bwesanzi mu bbaala. Mwesanga mu bbaala? Bbaala. Kati olubuto walufunira wa? Nalufunira mu lodge sebo. Okay. Kati mukubire ye n'ennamba ye? Ye namba. Gwe kiki osinga okwagala? Kyasinga okwagala ate ku lubuto lwe. Oyagala buyambi? Njagala buyambi kuba embeera egaanye. Okay, kale katwogereko naye tulabe. Kwoli? Kwendi. Ye Mikie Dad? Mikie Dad. Hello. Mikie Dad? Hello. Mikie? Baba. Jebaleko. Kale jajja kityo. Obulamu bulungi. Mpola bwebuto ani ono? Bampise kadima na mayanja ne kaboggoza tuli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki wano. Ku Beat? Kakati Mikie? Obulamu bulungi. Ize. Mwana Dona yatukubiddeko wano. Dona? Dona. Dona girlfriend wo. Dona nga atukubiddwa mufunisa olubuto luli myezi ena naye tuli tomuwa buyambi. Kati atazagambye mu. Ajala tukubidde twogereko naawe. Kati mbutwogere mukoleki. Just kwogerako bwogezi naawe Mikie. Kati mubani. Anti wulire obuvunaanyizibwa mu nsi kintu kikulu. Okitegedde? Nti tufuna obuvunaanyizibwa ffenna mu nsi. Muyaye, kati byengamba byonna babiŋŋamba dda okitegeera. Anti Mikie, sooka okakkane tuwuliziganye. Kati sikutegeera kati gazza kugamba ng'ani oli bulaza we? Kale ndi bulaza we kyonna kye kiri. Munjagaza kimwaliyo. Kakati kye twagala kiri kimwe, twagala kuyamba mwana ono Dona ave mu mbeera gy'alimu. Ate kati nze mbagaanyeko muyamba. Anti kakati twagala gwe oteekinga responsibility nga taata w'olubuto. Twagala otwala obuvunaanyizibwa bwo nga taata w'olubuto. Kati mwana siri kyagala ze mwana bintu binzijjako. Kati lwakyazzeeyo yenna. Kakati naffe tunaavaako ate onaakitwala otya? Waali awo. Dona? Wangi sebo. Yoyo Mikie. Yoyo Mikie. Naye Mikie. Tetwateesa? Mikie. Mikie naawe embeera ogiraba. Embeera sigenda na mwana twateesa bulungi mpooyo mwana nze munnyonnyole gyekambozi naawe. Mikie. Uyu mwana twateesa bulungi nze kankubuuze ndi DJ ekitegeere. Nze ndi DJ nkuba bidongo naye kati embeera eriwo yonna mu ggwanga mwonna mugiraba. Kati DJ kazisaawa zino akolawa. Naye ne bw'oba tokola oyiiyayiiya. Nenjiyawa kati mwemukola ku reediyo gwakitegera n'okola ewalala n'ovaawo. Anti ffenna tetufuna bulungi Mikie naye tetusobola kusuulawo bantu baffe. Nange gwe mulimu gwange gwe nalina ogw'omutwe nga nkola gwa DJ ekitegeera eyo omuwala si gwe nina yekka nze kankubulya amazima. Si gwe olina yekka? Mwana anzije nakonze kati kankubulya amazima. Wala bange ekitegeera.
Kino omuwala omukinika olubuto se samugamba ko nti yakusimika olubuto manyi ne tubeeranga tuli baddijje nga tukozeemu ebbanga litaddeyo eriwanise uyu mwana dde omunajja nga twedeetinga awo ebintu yagamba atya nga twedeetinga byakiyayoyaye nangamba mbu simanyi ayagala muzaalemu omwana ekitegeera nomugamba nze mwana kiri fede kirina majja ekitegeera nangamba gwe tofaayo gwe kikulu kyo gwe kunzaalamu mwana nze byonna bindekere ekitegeera nange nemugamba izi tenakola nze ndi mubi mweri mwana nze nkubulya mazima ndi mubi nange nemuzaalamu omwana gyeyayagala ate kati anfukidde akayingo ekitegeera nze ndi nnume nga mwomanyi ennume ererawo nga yalulye oli nnume yalulyo kyansobola okugamba kubanga ze nkugambye sigenneeka nina abawala kati balinanga 8 bonna bali mbuto kitegeera olina abawala 8 bali mbuto nteebereza bayinza n'okuba basukkawo mwana kakati ng'ogenda ofunisa bufunisa mbuto bebansaba ne baŋŋamba nze nfunise olubuto nze be bakusaba naŋŋamba nze nfunise olubuto nze njabwerabirira era nga bwondabako singa obadde mukazi nawe osobola okukiŋŋamba oli oti kidaadi tolina kyoŋŋamba kati ogenda kuŋŋamba kimu kati olina abaana bameka nze abaana mwana sibala nze nkubulira amazima ekyobugagga Kyenina omulimu ogw'omutwe ekyobugagga nina kimu nkwanso mumbe nako mwana yeraye kakati mekidaadi owaayi dona wanjisebo yoyo mikidaadi yoyo Miki mwateesa akufunisa olubuto bannaye twateesa kakati bannaye tugenda kukola tutya bannaye simanyi kyakola kadima tukaaba I'm so disappointed naye kati bannange gwe n'ogera n'ofuna bwoti olubuto munaye nali manyi Miki ajja kukyuka nali manyi tukajja muntu mulamu naye gwe n'ofuna muntu olubuto nanga tomanyi na waabwe munaye obimanyi ebintu bannaye simanyi nakumanya tetugenda okukola yesebo kati ndowooza tugenda biteekamu amateeka ndowooza kuba kati nange Miki simanyi kyamukolera tugenda kiteekamu amateeka tulabe engeri gye tusobola okumufunamu nga nze omu ku bagenda okikulemberamu neyanza nnyo tumufunemu kyonna kye tunaamufunamu tufune n'obuyambi ewalala tulabe ng'osobola okuba ng'oli bulungi eyambi nkoze kintu bwe biba abavubuka bwe batyo abavubuka bwe batyo tofaayo neyanza nnyo tuyanza nnyo tweyanze bananga bawuliza abafu abalungi ab'omutabbizi n'endobeso na byonna ebikolebwa ku BTFM ekintabuli ky'omuziki naddala abali ku Facebook tubagamba nti ndowooza waliwo abali awo ne muddaawo ate enkola gye tukolamu omutabbizi ate gye mwagala tukolemu n'endobeso tekisoboka endobeso ebeerawo ku makya ssaawa emu n'ekitundu n'omukunja ono bamuyita omutabbizi kadima nze amukola ne muddaawo ne muyomba ate mwandimulobesezza ine ŋŋamba omuntu omukulu asobola okwawula ekigambo omutabbizi n'endobeso ate abeera ate omutabbizi ate bintu bingi bye tukola emabega eno kati nga bawulidde omukyalo tulina okumuyamba ate bwe tunaamuyamba tetugenda kujja tubagambe ab'oku Facebook tubagambe ntwakoze bwe tunne bwe tuti tukisirikira ne kiggwera awo kasitaba ng'ateredde kale tugezeeko ndowooza okukwasaganya n'okweddako n'okwatagana mwebala okutuwuliriza mwebali eddala katugendeko masimu